President Museveni tuunzi safu nya kati agenda na tambula na toyi ngezo. Mm. Propose ya zile sezi I've never seen a madest kwa gamba, the most stupid proposed amendment. E ya wa saja wa feria, ave narem. Nenda kena commissioning, nonye katonda. Ngambe katonda, tuyambe

byebakoze uganda abaana babaana bawe bagenda bisasulira fo kusonyiwa obote mu buganda kyatwala emyaka ngaaga asatu ekibi ekyasakiririgo okunazibwa ku family yaabwe8 nti obote atya okugenda mukallosabo abantu kyova ola bayagala kuyita mu bemupi kubanga baali bagala akalunga ka era wekyali pemuwanga natekingaeectcoission natandika okulangira bmpi abagudde ess aobaih era reien tugamba bo oganya abantberodan otendaanpla ino kigamba mn tali opla yoa olaba atide okudda mubantu ayagala paliament gasobola okugula president museven bwamala nayisa kino ekintu nakiretera eferendm bwaba abadde aloota nti omwana we alifuga wano omwana we yeyongedde emyaka aga okulowoozako okuja kubotpaper bobwen yagamba genda bano baggayi bakozesa ensobi paka this i gointoattrac no n gandaindra btintenationacmnit abalwabi baffe mwenna nate tukomyewo tubeka ensonga zetutematema tutangaze eggwanga kupigenda maso mu ya yattu uganda abangi gye bakazako erya parrov afirica olwebirungi ebigifumbekeddemu oliku matu tv tv omutimbaga nesinga oba oyagala oba toyagala amanyi <manyangani> ampitibwa omwana sooda natewo mkaddwe

mama najinda kwagala nokatikiro nkwagala nnyo katikiro namugamba nti katikiro ebyaddala kyokka tusonyiwewaliwo ebyawaawaliwetwalaba kabaka yekabaka waffe bun butwamulabanga ecyalae tekigattatbtger era baiw njagala okugamba ngawe nagamba nti abaana abagandaeabaana ba buganda tusobola okukola ensobi naye ekisinga obukulu wotegede ensobiyo wetwalaba kabaka byadala mana nkgemanoamuisranw n nalara nwenamakaaa n ngmanasir singa eyo presa yali yetaga kubanga wano omwana wre yaguba yaguba oyo chali kagamanga wetomutekako t

osanga omungereza nga wakunyonyora wakabaka bwa mungereza weganeobwe wamwe nze kyemanyi kyokka bwakabaka bwa buganda oa njakkuragakosit nsasura obusuuru nze endamubugandaykingdo nasanyuse bwenna nee wakabaka wabuganda nga kabaka asiimye nawa bona emotoka bapokinoban abakulembebamasazie namunange weyakikoze ate abantu abatali baganda nebamujerega kati nengamba gwe atali muganda genda nawewammwe ogabire abewamwe abaobulo nze njagala nyo obwakabaka bwengulu buno bwebaita abainenkty obazizmusan wakuletaomwyokot yabe kubanga kaliattaba nakaliabana bacali mwana batumanyira umanyizi so cyecyo era akabaka yadide nwanbalala atanbawanazinaaalanang namwemukole ebyammwe akwata omwana wange na atikira atugambe kumasiro era cimanyi namusimba ln abantunwzideatataw ate nongasitafukanyenyonyo wakabi nimupisawo omwana wange nemukwasa sente zange emnzizedange nenkwata ezage ngawetuba mum omwana wange agenda nezalina spendnga munsawo naziwaaoya igrza oksasula s nze nembasidduse ngura ticket za buganda buganda newekora ekicam amufe buganda tonyumiza birala oyo gwe baise wsdom kaye nzebampisa omwana sodamattv ate matu nga wencikola bwenciddamu

manyi nawe abambe jja tomalagazaala zaara ebyo yanzala omo yeno fesi naye nga nakola zebaganda bange oyikanaamarusu so si buli muwestana abawestanabangi bali munkola bebekoledde sente tebabbangako besomedde bafunye emirimu wenmero ti wabula waliwo abamu abatwesebyeko bmtebamanyinabyebakola

era nendabika omunyankola akulidde mu buganda neendabika ogiraba abasiranda abatagira ebyoap tasinikasnaey amanyi oongulu aba npuanabulunguvaeyo eyo kaye wizida omwoliwo ekintu ekigenda mu maaso mu ggwanga omanye ekijja omanyi kinyaga bitono ano waebite byatandikanga ebyokusaaga oratogikwatako gikwateko twagenda omaliriza nga akawayiro 1 bakakwatiddwako nelwaleero ababaka baffe betwalondera abali ku kadabavuddeyo nga baagala baleeta ebago omukulembeze weggwanga alondebwebaka bapalament si bannauganda kayezidde omu uganda tudde okufuna ekintuwektyob

ayimba nafuna nabamuyimbira alina bebekulu rna mainja bitya aa nionono bonabyonna kuanya ebikebe tekaaw abirnabana yo at yoomuntu yomu yagamba yese abalwanyi tata apapula aatyabob in najja namugamba m chimanyeretekomisheni gwajironda gwaronda vani gwakacyangachanga gwakalangiria antu vyogambye leka tugene muringi nga preside7 tafunangayo muntu alinarowetyo prezde7 wunzisafunya akatengo kati agenda natambula natoing ezo prp yaziresezi zino oziravy hmm. ben are mukada Hello, new vision baproposinga nti nno purezident apiikingwe nga piikinzibwe parliament mind you njagala ngambe banauganda nze nnyina omuntu gwenakyamby obufuzi bamuyita seeninde ate tiyalina kyeyankola naye yakola ekintu buganda ekyo yali mukulembeze wa wakiso disturict naddira wakiso natagisalamu constituens Yari hain no kuwa na influence. Aina influence. Ya ina influence. Gamba tusare wa kiso. Tujikore mko situwe si mkanga. Mm. Chenaba za tata bebe kuru. Bida andi sari. Ya kera. Nasaramu nakawa. Netifuna nakawa. Katijuze raba ajongedi. Netifuna ani. Senyo nyi. Ngaba manyi wa saremu nakawa wafuneru hii ndi mama, senyo nyi ya tu seri akalu. Senyo nyi akalu nari ya nakawa kakawe nga newali wegisaliddemu wenaremu nw seninde wakisonga ekwata entebe ekwata gayaza simanya luddawa ngana mu7 yadirawetern gion nagisalamuconstitense ngaakimanyi newafuna ababaka ba parliament nga ba westenaboka basoro omulona nabra president jukira eteka lye baleta nti asinza ofuna ababaka

nmseveni waliwo ochali aze bamwita bobwini yajja namugamba mu nowona oduka mutoyi mubinabire mufumbire muci bobwini yagamba genda kulumbajooligo ocaligwekuba out sja afunya akatengo afunye akatengo akatinesoda nowobagwe osobola okuyimirira nebin ngage mven ngaomwana yakulagako durin ovid omuganya otambula evitunu oina amaje piso so fubwinanaanae bobwyin ll nkuyagenana mudistit ovasatu ngali kumotoka nowovagwe soodangagwe mu7 tosoora kukiriza kuda muring namusajja nga bob wyini nevesigjtyatambulat

toyinza butatya kubanga mwawananga besi ge tuleta kano kano yatambulanga distagi nadamu za buganda ziri nazireka bob win yabalanga agenze ne rukunji nagende rwahama nagende ekiruhuro simanya atunga mubicya twala tugende byonna nebamukubira o tuya gasi n'amasazi atuseniyafunya akatengo naye ngenda kugamba nobob agenamulumba nemufriji nemikn amutukeo muambmsaja najakukuva nokautu atenjajikuvaowaulugo bobwanalinga muten misna kunonya snialnefufu wais atewatuka kuela kujizinga

ati okugenda mukausababantu ovaorabayagala kitamubmpi kubanga balibagala kalunga ka presidenta eection era wecali pemuwanga natekinaeto cission ntadia kulaniamp abagddeaoeaambaoaia kkirizaresidenta eection kanoabantuberondera puresident era purezident musvni natugamba obe tooganya abantu berondere kubanga otya okgenda mubantu toli popla kino kigamba m muvni tali popla kyova olaba atidde okudda mubantu ayagala palament gyasobola okugula buliomubaioni 2 tugenda kuddira buli simu ya mp ngas natam ngyebabeera sodde ogenda kulaba uganda

kubanga natunidenebuuza onomuasajja yeciputegeyi kubanga ciputegei newaba nmagumba nga gali kungulu okitegera nti mudusi wa uganda negwe atali ciputegei yakozebwati okugulu nana vudde omanye amagulu gange ngula engato zino nazigula simanyi bulaya ebgatto bybagulowan abakazi btika

ebbanga lyona nga abadde tebabiraba t soweda kankubulire ekizibu kya uganda abantu bolaba abefudde bebyobufuzi babadde banaku nnyo noutusinga nalaby oyo omusajja wengulu netumukolako background ye background checkup nga bannaku bazibu nebweyagwa mukamyufu kati uganda

kakati oye mupia yogira. Ba, bifo na kuwa wa Kati baga la kule tila mseveni. Kuwa wa ye bilio ni nga namba mbagende. Bata ambuze chinto chingochi. Sesta izinga. Banda yugana njaga ropa gamba. Okuchu sete obuta, lunda, president. Tugena kuita mreferendum. Mwebelele mu. Teba sora chisa. Neba na chisa mpare mwede. E referendum. Oliyoko mpuri zizi. Pozi batu gambe nti COVID ya gena kuwela anopake

bona oebakweka mu uganda bonna ababye banoonababuganda wange byebakoze uganda abaana na aeagendaomuganda katwala emaka nas eibi ekyasarigo okunazibwa ku famir yabwe bano bakena bagenda okudda na balina env zibalina mubitundu byawe byama

n puresident museven bwamala nayisa kino ekintu nakiretaefem bwaba abadde alota nti omwana we alifuga wanu omwana we yeyongeddeemyaka aga okulowoozako okujja keo bobwen yagamba ngenda bano baggayi bakozesa ensobi paka ti

kyali kya paliyament tekyali kyali fredam bn zijja nga muk kino ekiriwo ku luli kyali kigamba eba paliyament nebagiwa ssente okwebuuza naye etteka teligamba kugiwa sente museveni yali abasasura

baniono agane bobi agane bamugisha muntu okutambula ogenda kulamu this is not all about presidem 7 this is all about our generation and generation to come we are going to fight this boga stupid amendment taina byatuyiza eyize banne nabazukulu be teyagamba ndiwanokoleraane lubuto lwange nabazukulu bange abo abazukulu abatakuta baci balwala cinfana gwekankubul uandaakulu nafami pedn nkusaba anza akwagala akba nabakwetoa asa if you want to remain with your legurs if you want your family to gain and live with respect respect ugandais without even thinking about bringin this stupidishbadde ki ebintu bya musevni byonna bijjiramobanit

Very good in thinking and they know what they're thinking. Fuck we never. Westerners are there, Easterners are there. Oh, people from the center are we are sober. I challenge President seven to bring this referendum. We are going to see your ugandans And you are going to see the U.S. 2021. yenyini yagamba kanakaltagasya kunja mbinza aidaaukomamu6 kukalua olav lwacho looza akatya mamanyavo oli bobi ngaina yo itungo mavega vgae mchlawbbwwtin atunulabwatinag wanwaliwomulamwa mamanya ata ali kucido ian mama nyabo wisdom na tumbiza sound Omulalo. Omulalo. Ma, lango, na ba combination <laughs> <laughs> oh, yo, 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 omua omulaaro aa naerabacombinathon United nation <laughs> United Nation. <laughs> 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 erinejeteema hey, hey, 0mama this, hey, ame. 20, hey, mama, this ame is not ds rmyisno e wekankubulire <laughs> <laughs> hmm. nfe twali mu kampu ya museveni nze akiriza.

aa mwana gecyoanaolema okumanyisa omukazi okude enolimukudden olimukuiraen oira goz wenaoliooti tevakuigiriza oina senga omwana agamba wewo wenyini kuvaonyawa ate oliooti ntinatli en mpuliriza kugamba otegede avantu webajjako agogevaita amanyi n manyi nti wisdom gwoli naye gwomanyi youare making history because youare interviewing another next big thing kaowisdomocouse leadthees abig thing but even generation to kome olinagwekewa oli murokoeolinanokugendamukanise kuwa obujurizi1 kireterewsidmanti <laughs> <laughs> ah, ah, <laughs> kati nze kiwekukatonda nykotegetekyekugamba sitiyaggwa omanyi kati abakolako inteview za bob wini nba muintevewing e waka univesit kati zezibakozesa zezibaimirizawo ti anth

tebavako sente naa bava ndime gwekyobolabonna bonna abaana bawestana balikubana baamwana omuganda newaba nemilliyoni b0ri akuwako mukitundu ngaoli mukazi wakwagade genda kumulalo avuga lwenjireova wakumala okukalagala nakugulira esimu ate ngai sit agisigaza nogamba oba tuli kugiwannuganda

oba mangi eriono yagenda mugulu yeyakwanayo malayika mikairi katonda natuwa gundi omanyi ogenda noisamulaini era nga atasoma noleta abantu babo osegera kakati nenjagala katonda atuyambe katonda bambi mukama oba nkugambe eki tuyambe kale wetuba twayonona nyo notuwa ekibonezo kya mu7en tulagirire oba tugende bukalango oba tusiba enak 0 ninga tujika ioigmsee wabare okuleta uno weama okuva muweegio okutuuka eri mie tnrthe gioeae othicnt ai kunonaanakkoanakaba nabachinaeferendm bwe analeta bachina nabarussia bazungiramu nayenga tuli mama ma, nze lenankabalfayo gwetofayo kati goloa wisidom banobakute passpot yange paka visa kugwayo uh, nabakwekyo uh, onalavagae kyakola ebyo tiwanangezijawe canada la no on thin tachs yo another we just have to chane the prd protocol kakai twagenze kukiraa tenakwata vintu birala nnyo kitegera mano yabirala nnyo ate kati ffe drimu yaffe si yagenda kulemera bulaya drimu yaffe yakulaba bulaya uganda katonda yatuwa yatutambuza amawanga nga tukyali myaka 14 etugendam24 nga katonda akimanyi wetutuukamu a3a tugenda kuba nga atukusiza na tulina kukolera bantutnoabnao omanye weden yensi esinga munsi yona mubasoda ba mna oulra naye osobola kugamba omuntu ata nomugamba nti weden yensi esinga munsi yona arisiogerako ntiigakubangabino byetwogera munsi yonabnayengeae ogera no, nti filim ieholwood nebazireta sweden ozimasteringa atali music o <laughs> newaba <Never laughs> Go music biyonse wakora arubamuye nagireta sweden ogimaseringa kotugogo otekemu bnenaweyayimbireeri omugenziaikati alowozaao yemue

twagala nyo oyitawo nocekinga either fran obabrusse otegede kati wali nolinyawo eyawo munda tebakubirako oba nfera mukwano gwakuvuga nakutusayo kati on bambi engeri geyava ekalanga alowooza tifena tuli basiru ngaye mumbeera jeyakuliramu sisobola kera

waliwo musajja agamba kati waliwo abantu amwu agamba asoola kugamba nti uganda esinga south africa kati oabanbak ati tisweden esinga america oag ono omusajja agenda kufa okwogera ebitakwataganakiki kyabadde

jaka ebiri ziteke mubantu abalwaniya struggle kubira ku bobwine doa biri zimugwira nita zamafuta biri yes muwe e osobola okubanga togenda kukora sacrifice mutae t nonyakukaye gee naye mwana kaye sdom ono atuura awo naye kamwambaze nonyakubakaye sdom wagiranonakubasooda Nonya kuwa soda, kuwanga soda yivatu ula wano. Na uu mama wade tumbaraba. Nena uwa ulo na dato ukuja wano una mafuta. Neba jia minu tupia mm. So, njaga la kubanga kuwanga njaga la tugalewo. Mm. Njaga Uganda. Tugenda kuata kati enkuba mpya Kiri za gana. The next five to ten years. Tugenda kula kubukule obupya Tugenda kula ku Uganda mpia. Tugenda kula kubantu. Avude kubukule mbeze. Buwa waka nyukubu Nga katonda agenda kubata usi. neyanziz ku namba yange yesimu eri z74439nmsoloubanop no om enama mobi mny ed obuwagizi bwo mudistraggle abagamba nti kae isdom asabiriza no problem wowa omuntu ayina munange toggwamumai naye wowa omuntu atayina nga alinyirirakoddi ajja kuba kumazeko ebyobugagabyo neweowa obuzidde omu noomugae buzide omugule tshat wet niwujambalonyirya naeneyo omusajja nga ali mu sati em mwakula interview mwageze ku tv mwayine enkofire mugudde ku mutuma so bigup mbagala nnyo we onpoint uganda yaffe noobozadde abaana ebulaya this isa bes home

n'akunyonnyola kyobadde tomanyi oli ku mwatu tvi fe tujja kwebaza akadde kabadde kawanvu naye weebale kutulaba 2022 mwaka gwa kkola sabscribe nga agamba munna atwegatteko kaye munoonyeeko omwana sooda abbeeko camera olays mat tvi eba eweddewo mukama abatukuumire atubawere kyemusinga okwagalatkomnwwns